Zewa Semanuel, mwebale nyo okubanga mutugoberera nsubira muri bulungi obulamu obugamba butya. Amujebale ko je mukwasaganya. Twogera ku musajja omusajja amanyikiddwa nga Robert Kapshenga olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwa January 2021. Kapshenga bwakedde ku makya yakedde n'asobola okubanga aweereza banne bakozi be obubaka abakola ku Vision Group n'abagamba nti bannaffe yesaawa nze ndekulidde. Emboozi ya Kapshenga okulekulira oba okuva ku Vision Group yatandika emyezi ng'esatu emabega. Nzijukira twagyogera nako wano mu lugambo mpolampola omanyi ffe tuba tumanyi ebintu ne mulaazaamuko. Batwabyogerako wano nti Kapshenga agenda myezi ng'esatu egiyise emabega. Yali mu nteekateeka finally paka lwasobodde okubanga asinikira email abakozi be n'abagamba nti bannaye nze ngenda. Kapshenga agenda kukola emyezi esatu, kitegeeza ajja kuvaawo nga mu gwokuna, another 90 days z'obubala okuva kati, ennaku 9 z'agenda okumala ng'akola nga bw'ateekateeka okuyingira kwa anabeera CEO wa Vision Group. Kapshenga ono twogera ku musajja yayingira Vision Group nga mvubuka muto ng'akyalina ku university, era ng'omulimu gw'asooka okufuna mu Vision Group gwali gwa kubala mawulire n'okuga parkinga ganagempapula. Najja ng'asuumusibwa, najja ng'akola mu bitongole eby'enjawulo mpaka oluvannyuma yakola bulungi nnyo n'atuuka mu 2007 n'alondebwa okubeera CEO w'ekitongole kya Vision Group. Era nga okuva 2007 okutuuka olwaleero gy'emyaka nga 13 nga yakulembera Vision Group eno. Kapshenga mu Vision Group kkiriza Ghana agizimbye era ayina w'agitadde. Vision Group ky'ekitongole ekisinga okubeera eky'amaanyi mu byamawulire wano mu ggwanga. Nzijukira twabadde mu kulonda tewali radio ya broadcasting ze byakulonda mu full package nga bukedde. Vision Group ebbanga lyamaze, Kapshenga ebbanga lyamaze ku Vision Group nze badde mulaba bulabi, naye ebintu byakoledde Vision Group bingi nnyo nga bw'okiwulira. Vision Group eno wagiviiriddeko nga ezimbye bino wammanga ng'erina radio eyabukedde, bayina XFM, bayina Rupin FM ezo ziri mambuka, bayina Etopu ziri mambuka, bayina Radio West, si radio nga mukaaga zebabadde bayina. Waviiridde ku Vision Group awo ng'abazimbidde TV eyabukedde TV, ng'abazimbidde Aban TV ey'oluzungu, ng'aba
tukoze amen otukolede nda.